Kati gwe weetunuulira olaba oli mulungi. Ekimala. Ekimala ku ggwe naye si ku nze. Kale nze manyi olunaku lumu ojja kukkiriza. Mpozzi ngondoze. Obadde okimanyi nti mutabani we oba ye muberebere oba ye wokusatu nti ali kuno. Wani. Owa Chaiman. Wongamba. Kwali. Ati nze sitambula kati ate naali gategeeredde. Akati bano ze nsonga ze bajjamu siikulimbe. Naye nga sawa yonna yedinda kwaniriza bagenyi. Naye bwe baba nga kyendowooza kyendiko. Oli muzadde yenna ayagala ekintu ekyo kituukibwe omwana we bamutwale mu bitiibwa. Baba, kiki? Obadde ki? Oli mulwadde? Baba! Nawe muntu mukulu yeetegeerera. Ate nakulabirawo nga wakajja ku kyalo kino ng'engeri gye weeyisa, ng'engeri gye weeyakirira y'omulenzi omwagala. Ati okubuulira ebigambo bino. Tajja kwagala muntu n'omu ku kyalo kuno. Mpozi nga siri muwala wa Baalugala. Anji maama. Sewo yafunye n'obumu obungamba mbu siri mu kiti ky'abawala bayinza kwagala, muwala gwayinza kuwasa. Naye ate aba yakumanyidde nnyo. Yeerabidde nti ku kyalo kino nze nsingako obulungi ntunuulira. Netegereza bulungi. Nakyamawo. Ntunuulira kiki sirina. Anji maama. Naye wabula wessaawo muganda wange. Kati nkugamba ebigambo bino talina gwagenda kwagala. Mpozi nga nvuddeko. Olowooza lwaki teyalonze? Ate zeeyo bimbuulira, nze nkubuulira. Kyobamanya muganda wange. Ekyagaza omubi. Kati gwe tunuzaaga ojja kulaba. Nze bonna mbalabye balabye bangi. Omwaba n'olugendo kati kangezeeko. Aye nekisoba ku kyalo kino nze asingako obulungi. Tujja kulaba. Weetaddewo maama. Olw'okuba wakava ku kibuga. Kale tujja kulaba. Matuuze ebintu.
Tompoga nangenda kuwa. Mala kulaba byangu badde. Kasitotusi. Tunabera kugwe. Nawo nkoya. Ate ekikula naye kikumpa kisumulizo. Osumulizo wali. Tunabera kugwe. Chala Wanji baba. Joli. Dama njoli yange zenga nsayirira. Njagala oba joli. Nini nange okusanga. Akwanje basanyukira abeetisa naye. Nange ndabange yakati. Njerale. Nange nvuddeyo nga njagala nzije nkulabe n'emirimu gy'okola. Agamba kyabeera. Walungi. Tuli asanze okulaba. Enga nyangu. Kakati ekindeese nawulira jjuuzi nga mwogera ku nsonga z'ono mutabani wa muzi. Ate nze ninaye yakawala kangoola buutya. Andabye nga bandikwataganye. Si kibi ekyo naye ensonga z'akawala ku ŋŋambi oyo. Naye nawulirako okwo mwami Ssentebe ng'ayogera ne mukulu munne mwami Kiganda. Baagala boogereza omuwala waabwe ono Najjemba. Najjemba ono gwe mmanyi. Sikumwogerera bubi naye oyo muwala gwe nirabanga abuukanga n'abalenzi ono n'ono. Ebuusabuusa otya? Abuuka n'ono. Ate nze akawala kange kabaddeyo. Kakyalina mbeerera. Osobola okugira n'onterayo akabega ewa Ssentebe. Akabega sigaana naye ate siina bwe nnyinza kubayingirira ng'ate njogera ku ezo nsonga. Kale naye wanaabeera waakakisa. Owange gyali. Kawala kalungi kakyalina mbeerera. Naye oyo omuwala Najjemba gwe mugambye. Mwana nga yeebuusanga na balenzi. Kuba taliiyo n'ewaka. Nawulira nti yagenda eri oba awasengaawe. N'amanya mutya nti ne gyali yafumbirwa n'okufumba. Sikyekakasa ky'oŋŋamba. Naye sirina we mbiyingiramu nnyo awo. Kati ŋŋenda kusazaamu ntya okuteesa kwe baateesa. Kale gwe nga gwe sikunenya. Naye wanaabaawo kyansi owange gyali. Kawala kalungi kakyalina mbeerera. Kanabukenya kali ero ndowo kamanyi naawe. Nkategedde. Ako ke kawala kennina tookalaba otya. Kandi bakoledde gwe nterayo akabega ewa Ssentebe. Anti kakati olaba sigaana okukola kaalikoze. Naye kakati ate sisobola kuyingira mu nsonga ziri abakulu n'abakulu ze baayogera. Kakati ezo ensonga zange zitegedde. Kati kansoke ŋŋende nabe n'abaana naye. Bulungi. Bulikaya. Kakati kansoke ŋŋende naye bano abaana. Kale. Naye nga kyeya waakomawo. Kikugaana kukola ki? Kunterayo ku nsonga ezo. Nzitegedde. Olowoozaako. Kati kansoke ŋŋende naye bano abaana. Kale. Kale ojjamba bulungi. Kale. Yee.
Olidde mwana wange. Oba obeewako onaabangako bulungi. Noyambala bulungi teweerabira ekizigo omanyi tambula nga weesiwuusiza. Tugenda kufuna ne jirita tumweko kino ekyenzi tuddemu tukole ki? Tuzisibemu bulungi. Omusanga fukamira omubuuze. Omutunuuliza akaaso kitegeeza. Nga omuyitako okyusaako ebbiri. Simanyi bwe ngamba obiwulira. Obiwulira? Olina okutunula bulungi. Bane mumbeera mu banno. Olaga nti gwewuunyisa. Okiwulira? Tengera onyinyamuko mu kifuba bw'oti. Owulira? Nsiibye atya nno maama? Oyinza okuva bajja tewali yambuuza. Tulikayo baba. Nsiibye atya baba? Bulungi maama. Nsiibye atya nno? Nange tulaba. Likayo. Ogenza olaba era tunafukamya kubuuza. Kale neyangubaza nsiibye atya nno baba. Oleme kukwata bye nkugambye kubanga obuuza. Obuuza biki? Okodde mu kubuuza nga bye nkugambye. Oleme kutambula nga weetega. Oli omulenzi gw'osaanidde. Nze nkimanyi. Sooka ogende onoonyeze ku kyokulya okufuna ku kyendyawo. Bw'otambula bw'otyo olina okubibulabibulamu. Kyekyo. Biraba ebyo bino. Namala oddi mukyusiza lidibida bweriti. Namulekera omutima. Kijja kukolera. Takakola kinaaba nkagambye. Sente njazirya. Nazaala. Temunnafumba. Zenjala ennuma. Nabukenya. Emmere eruwa. Nawe tolina kyewakoze kuva kumanyi oli wano osala mmere. Mbadde mantuvudde eri. Bali mantuvudde mu nnimiro tadde wano emmere alina tukaawaateze nnoonyeza ebyokulya by'emmere. Leeta gwe mugire muwaateze nja senvu. Bulungi oli otya? Kale nonyeeko ku kino. Ekizibu mwekinuwa mukitwala temukiza. Ne maama Nakalango yazza kino nanga tekiriyo. Nedda maama naaba abadde agenda kiteeta just aluddewo obubi naye nga weyanza nnyo. Naye nabasi omuleseeyo. Gyali. Kale David nawe gyebale. David nja kwekala ku luzzi. Sinakusaba kumpelekako nnyabo. Kwatiraako omusekuzi. Namugumya. Dali wasenga yagenze ku dduuka kuleeta ssukaali. Maama kuba yagembedde tanabakuta. Amaduuka gasenguddwa oba. Naki? Wangisenga. Leeta yejambi yonterekereko wano ku ttale.
Ale senga. Ese tunataka kujua pombe. Ngende mnangeko. Ngende ekyo kikwashe. Ekibunya. Ate ng'onoga ebbombo. Buno obuntu tobuteekamu kubanga si bulungi kutabikamu ki mu bbombo. Kati onogako gano makoola naye nga buno tobuteekamu owulidde? Onoga naaka makoola gokka buno tobuteekamu. Naye Najjemba manyi nti wafujjo tawulira. Naye mugambe akole ki? Anaabeko ekiki kikole ki? Kibaveemukko. Naddala omwo mu nkwawa mukutamu nnyo. Naako ekyo ekisime kikola ki? Nekigenda. Naye nga kola nnyo buno obutagendamu. Owulidde? Yesenga. Ndabanga ebiwezi. Biwezi? Aya. Kati nno njagala agenda omukadde na Lweiso. Ngende nkole ki? Oke ngende mubuzeeko. Owulidde? Nno nogako bingiko. Tugende. Omusanga fukamira omubuuze. Ntunuliza akaaso kitegeeza. Nga omuyitako okyusaako enebbina. Simanyi bwe ngamba obiwulira. Obiwulira? Bulungi nnyo. Asiibye nnyo.